mu ngeri y'okwongera okusiima abazze batwagira akulira Vision Group Don Wanyama gyaliddeko abakulira eddwaliro lya Mount May Uganda erisangibwa olwezi okubeebaza ab'eddwaliro bakulimiddwa mu Dr. Yvonne Kalamagye basinzidde mu kukwasa ebyengulo balirwa Vision Group okubasiima olw'enkolagana ne balaga obwetava emikutu gy'amawulire okubakwatirako mu kunoonyereza ku bakola ku ndwadde enkambwe ezibaluka obuli olukya. Luva Dr. Kalamagye nga alina abasawo mu ddwaliro balambuza Wanyama eddwaliro era ng'aliko n'abaana babiri bagemye obulwadde bwa polio. Sorry, don't cry. Abasawo bamusabye okubakwasizaako kubunyisa enjiri ku ngeri ey'okulwanyisa endwadde enkambwe omuli Mukenenya nga mmere Oditi akulira eby'okunoonyeza mu ddwaliro lino bw'alambulula. But when we stand up and talk about health in communities, we are one of the kind in the country. So our research center is more biased towards applied research and expanding our understanding about these communities. Ye Dr. Kalamagye ategeeza ng'eddwaliro babudaabuda abalwadde baakawuka kalwaza Mukenenya okulaba nga bawangalira mu bulamu obweyagaza. But really our work, as you have seen, centers around the communities. We want to make sure that healthcare is just not only health, but other aspects of health, including education, so even social programs like savings, and we believe that by looking at our patients and their families as a whole. Mukwano Wanyama agumiza ab'eddwaliro lya Mount May Division Group esusubazanya ebyobulamu neyamba okubakwasizaako nga yeyambisa emikutu gyaffe egy'enjawulo mu kunoonyezaako bikuuna ku ndwadde ezitali zimu. Kenya to also just say thank you for that partnership. We know that we've engaged in terms of business. You either give us advertising and then do quite some work with printing with us, and we really appreciate it. Bakwasiza engule okubasiima. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.